gwe gwensimi abalabo nambe sonyi Because omuntu wakutunuira oina tattoo gwa mulese ne massage bali bakulese wali okoze ko massage buchango obawo muzeyi atira bofuna omwalo omutongo oyo ngayagala kibere kibere ya nsonga lwacha chikoze kibere kibadde kiti experience ya eyo sija jikugamba wabula gujitunulire butunulisi ya asili ayolesa mubiri kati naji kunyonyola anti okutukuva nti uli dotya nga bakunyiga magumba comfortable mbadde mfulya comfortable sibadde ko na buzibu bona nti amagumba malwadde machi wabadde wonkeka zimbadde farm and twins over and energetic yes twins over there byuma ne bitula zipulesa nze sibadde era bakeberanga pulesa simulina arusa simulina aya munomo we oli okakaso solo tala mabakadde muzeyi Jemba Chachi gana kumutwala. Enwe katika Mbaga mbechero, umanyi mkwana si miaka. Yes, good. Mkwana si miaka. Ne wawami, kasika banga akusanyu, saa kufa, kunga mle mbejo wajifunila. Chachi wachibara. Teori. Anaso wolo kube za omuze ya veda kayunga. Gweche manyi tova kusalama road. Gana nge mbujo ya veda kusalama road. Ngomusengulo kuveka yunganga ja kusalama road. Atebo yewa anagamba kutwale ekayungo olime. Oli ready ova musauma na masaji biki. Tosoka kumutawanya mwa migundi. Oyo kati si yalima. Nange mulufunye manyi titalima. Ale nange standard yo kumuzi eri alime. Sije ndiko. Obago kyo liko. Ebibyo bya pa. Ekya so mugenzi muku ngombezi kuba. Ekya so mugenzi nze kyenda ba. Ekyange ngombezi. Yes, ya so mugenzi kyenda ba butefa ako. So fi bilibye mugamba nti ate kine butefa ako. Oyinza butefa ako mu ndia. Oyinza butefa ako mu ndabika. Oyinza butefa ako mu byonywa. Ero kuba kufa. Kuba kati nze byenywa te bizimbya matama nga abalala nti ajja kuvubala. Wali omyere ko wali omyere ko walaji. Era yo songa lwachu labika bulungi. Baba walaji bazimba matama. Wano sinala ba wono omumunyi wa walaji. Ataluwa. No. You're inclined that is a physical appearance. Inclined, you're tanya walagi. No, atari iram budde. Ichinja gazo mwano, you kunda viriranga and iram budde. Ulichene itaganga chimperam budde. So sikuluwa onti, kakati aveka yunga jevali bende sayo. Saa weno, vaziri meka. Ziri monana. Tanawana kudia chamisana. Nengo ya hindi kitu usanga tanampa chamisana. Ovulambobu chuse butia buchanga oja mukamera. Nofuka kamera ngee no bazonna zonna buchango fuka kale otutumu kakati gwe buntu nuli dolo zamfu sifu chichuse nyu okuva wembe kwanga obja kudayo buze ko kisache kubaye yanda bakonga tibino tebina bawo ya sasa mwoju se miaka jiri mikade jo najo tabelela sta era ne gisa nyu tusingana linga ndinga gwe miaka singa kati kutuka wano singa ndi wala nyo singana tandika nga nenkana ngagwe simanyi miyaka jone eno ituka wano wendi mu nkaga mu munana wa singandi walanyi nkaga munana bikibi osaba mukama akuyambe ko nga ofunye ekijujulu mwana muto uyo miyaka 2 mu 3 nga okay kati ku wano wendi wefunye ekijujulu nga kino yalinga yalambyele no mulimu ogusinga emirimu egira emirala gyenkola sobolo kukimye kujifeze sawo nga tekijula wanga yagambye kwa gasi miyaka wabole neyisa nempisa y'omuntu Wagala kusula omuli mugwabirango oddewa. Si kusula ombira ni wemberanga ndi muduka deno ba mu supermarket. Sobola kubisoma. Kwange eri kugama nembanga nsomera omuntu afudde olunakulumu nengera nembi nziika nembi soma nenkomawo. Kuki omutima gwo gwaguma bugumi kubanga gwo kukyalo obanga gwo buli afa gwo gwe bayita. Oseka kimukulu nawe. Yatia damu chivuza tuulile. Omutima gwaguma bugumi oba omutima okuguma gujja na miaka kubanga gubanga gwe besiga ku kyalunga nti gwe gwakola ku byokufa. Ebiramo byonna. Kite oba waguma kiwa kitegeza. Gwe nali ku musomero nakola na debatinga. I was a debater. Kati bwobeeranga wa debatinga musomero. Toti abantu
totya kiki sobyo kuyimira mu bantu family era nosomye ibintu no banga tokankana abanda bamwe ikintu nze sirina kyente kababere bakuru batya mbabera mune nsoma gravity omutuji yakuwa sente mmeka mutusimbode gravity omutuji kangambe ekyo kyama kyange sijja kyogera nti yampa bwati nengo oli musanyufu sasa nyukamuchi yitiride ne yate nasanyuka mukubanga yanteeka mu kinali susubira kakabere katono kati akali nali nasima kumpa ani atampa yeye yampayo okay abantu ku kyalo bakulaba batya bakadde banno ku kyalo bo bali kugamba abantu mu byalo balina dadala bakadde banno abantu mu byalo balina mentalities ezenjawulo waliwo abakirabanga kibakwasa ennugu abalala ne bakisanyukira nti kale kigende mu maaso bonna tebenkana ab'ennugu bawansonga ki ab'ennugu bayinza okuwa ensonga ti baagala osigalenga buuli mufaanane bw'oba sukulumayo y'ennugu yes abayimbi obategeera bulungi era ani akusingira kayimba kikowulirizaako naye nga tetunagenda ku ekyo nkulaba n'empeta zino ey'omwana w'omuwala ogenda giteekawa ku zino empeta this is just a decoration bwe kiba kugattibwa zino zivaako eri ebeera wano tekiwedde ekikyo kyobadonoonya basi abayimbi obategeera kyenkana ki sirina nnyo bayimbi bentegeera nyo wabula nze mbawuliza nga bayimba kati nga gravity bwe namulaba awo nenyumirwa David Lutalo abayimba nyumirwa walukaga yantadde ne mu luyimba tanantuukirira naye kikyamu nnyo okunyimba n'okunjogerako nga tomanyi ate lwaki kyamu kityagala omale kundaba nga gwe bonge nti njagalako akafaananyi tomala gabira eri n'onkuba kafaananyi for formality kijo ekyo nange njagala ayogera ajemba misa jemba naye nga anyimba nga andabyeko physically era mu mugamba jja ndabe wendi walukaga so sikunteeka butesi mu luyimba nga bwayimba nga tandabanga nako oba alina essuubi okujja mwaniriza kyekyo abamu bagamba oba alina ogifudde bizinesi nti wafunye ne manager kituufu oyo mwana wange wawaka naye ate siyinza kunoonya manager mulala ng'omwana wange waali kuba yamanyi bwensula yamanyi bwenfaanana era bwoba oziza ayinza okugamba taata waaliwa nti ali wano ate nondo owebweru alina n'ennugu ng'omwana wange waali oyo ye manager wange mwana wange omwana ng'omusuddemu abaana abato omwana omuto musuddemu omwana omuto oyo alina omukyala we ate anaabeera yeegomba kikuno abeegomba yoyo ng'omusanze talina jangu nkwekule bagenda mu lusuku mu ttooke ebyo oyo tabirina ono taano be ng'oli bwe yanoba ataano ba kinga mbeera mu mbeera nungi oyinza abamu bano obalw'embeera embi n'anoba kimanyi nengeza bugeza tabamu bano obalw'embeera embi bwatyo naye bwe mbeera bwegenda erinnya kale akugambye nti taano tayagala bintu naye n'embeera ate bweyitirira nga nawe omuyisa bubi abigatta n'agenda toono be nga muno bwe yagenda kijja sinziira enneeyisaye it will depend kijja kusinziira ne muzei olabika oli muyivu nnyo wakoma mu klasi muyivu nnyo nze nasoma 1976 nekola tembereji certificate of education ngegatta amawanga asatu Uganda Kenya ndi Tanzania by then yali ayitibwa Cambridge certificate of education nemu ebyammwe mubikeberera wano nebimala mwezi gumu abamu n'abasomesa ne babalinieti ne babakebera kwera nti oyise fe twakolanga physics ngaoli ali muzibu oyinza n'okumugwa ng'ate omumanyi nnyo naye oyo nebyammwe oli oyagala kukola mulimu ki siina mulimu nnyo gw'amaanyi gwe nali gwali badde biseera ebyo kutwaliwo nnyo kumanya naye nze mu biseera ebyo nali njagala kuba musomesa kati obudde buno oyagala mulimu ki gwonna ogubeerawo ogumusaanira mu myaka gyange bwogumpangira ngukola nawe ng'ogugureedini nti emyaka gino gisa omulimu guno gusaana omuzeeyo ku myaka gino newonteeka mu ofiisi yo kubirango mbisoma ogambye mawulire ogambye oyagala mmotoka oyagala mmotoka kikula ki mosolo otambulira n'ekyana emmotoka yonna oba pulima oba ani njagala era zeze emmotoka zezitambula nawe nga kwejjidde olowooza otambuza bigere jjidde ku piki era ne pikipiki naye oba kiba kidduka eggaali ogikooye eggaali owatu oba era agivuga naye ba tekyansaana nga lwaki tekusaana gwe wazaalibwa omanyi okulya wazaalibwa omanyi okulya ddamu kibuuze yazaalibwa tamanyi naye kati tolya n'abantu bayiga buyizi naye tosanga yasinga nze nga awakyenda ng'avuga baasi ekyo kimenyewo gwe leeta buleesi mmotoka ogambye otya ku kyemmotoka anti mugambye akagaali akakooye akagaali tekasobola kuva Kayunga paka Kampala omuntu agamba nti weeteze ku myaka nkaga munaana nja kwetegula
ibivyo kwetega biveko nja kwetegula ebyereyo nja kukitegula kitimba kyogamba nti weteze nja kukitegula kyono weteze nja kukitegula kwetega kuvembere gundi yoyo Muzei Jemba ne Muzei Jemba omubaze ekochi gwe yakulema bulemi olokolete mwaka kenu gweyo uamuno yakulema bulemi ne wa mfunide ku smartphone alwa abakatifu bakwanira gwe manyi banga lintambude nayo yoyo gwe mulabye bulabira kuba tuli wano omwana ina ne tatu Muzei lwakyo genze nnyo mu kintu ekyo ntansi nsibula ngende nawo sibula nze nsoka Muzei yo ina maso gati ate ah gwe era gwe nakutegedde byembi oyo wanugo Muzei okoze otyo kumwa omubiri ebbanga lino nti nakugambye olina okwefaako mu byenja nebinyambala ne mu byenda bw'oba teweefuddeeko nawe wasatu oba abiri munaana obeera ng'omukadde naye okoze ka mumaso Muzei olina akanyama buli wamu obugambo obusemba eri Muzei obugambo obusemba mugambo obugambo bwalaavu ama bebi wange tofaayo oba oli mukulu oba oli muto nze sifuddeeyo gwe gwensiimye abalala bonna mbeesonyye maama nange kyeŋŋamba nsaba ogume emyaka si kyekikulu ekikulu nkwatagana na mbeera na neeyisa tujja kubeera bumu until father notes.